Mwasuze mutya mwenna abandaba n'abampuliriza kansubire nti mwasuze bulungi dunda namugereka abokeeseza bulungi eyo enkuyege zikyabakubira enduulu. Waliwo omukyala wano ku TikTok yali ajati kiyiseeko emyezi nga 8 emabega. Omukyala oyo yali alina abagoberezi nga bangi nnyo nnyini ddala abalayikinga ebintu bye, ababifolowinga n'abaagala okufuna okumanya n'okutegeera. Omukyala oyo yali avuunula ebirooto. Nawuliriza ebirooto byonna bye yavuunula ne mu mazima ga Katonda mu birooto byonna nalabira ddala nga abaali abagoberezi bonna baali babula. Nenzikirira mu comment section mbatangaazeemukko abaali kuba baali bangi nga saakubaanukula, baali bangi nnyo naye nentangazaamuuko abamu ne mbagamba bw'oloota omulalu tekitegeeza mizimu, tekitegeeza myoyo mibi egikulondoola. Ne mbabuulirako ebimu kuba baali bangi nga saakumalako. Omukyala yajja n'aŋŋamba ggwe ssebo tandikawo TikTok eyiyo, va ku peegi yange genda owabulire ewuwo, genda osomeseze ewuwo. Ku TikTok olwedde naliko kuba TikTok nagiggulawo nga naakajja ne TikTok yange nagamba nze okwange njagala kutambulizaako music wange ne media platforms zonna zembaddeko nga ntambulizaako music wange, era ng'obuweereza bwonna obw'abakama bange nasalawo mbutambuze mu ngeri ey'enjawulo. Nti oli ambuuza ekibuuzo ku ssimu ne mwanukula, waba aliwo omukwano gwe kyayagala okumanya n'akinsindikira n'enkiddamu. Kuba mmaze ebbanga ne munnange omulangiro w'effumbe nga tusomesa naye nga tetuli ku platform n'emu yonna gye tusomesezaako, naye nga tulina engeri gye twanukulamu abantu, nga tulina engeri gye tutuukiriza obuweereza. Naye nabadde ndi awo kuba TikTok badde maze ebbanga nga siri active, naye mbadde ndi awo nendabira ddala nga neŋŋamba kati bantu bameka ababula, bantu bameka kuba gy'okoma okubuza obw'omwoyo obukutuddemu obula ate era osigala okubwa. Kuba nalaba ng'alina abagoberezi bangi abamugoberera, waateekako ebintu abaagala okumanya bangi ate ababula bangi. Kwe kusalawo media platforms zange zonna nzikozese nga bwensomesa, nga bwentambulizaako ne music wange. Nze sikulangako nga neegomba okukola kyenkola. Tewali muntu yali akuze nga yeegomba okubeera omusomesa w'obuwangwa n'ennono. Tewali muntu yali akuze nga ayagala kubeera musawo wa kinnansi. Naye olw'embeera gy'oyitamu, kuba abalubaale mwenna mumanyi lubaale aluma, lubaale engeri gy'akkubamu, ate ogenda okutegeera ng'oyo akutuddemu alina ky'ayagala okole, nga bw'oba tokikoze asigala akukuba, asigala akubonereza okutuusa ng'okoze ky'olina okukola. Abalubaale bonna sinze mukulu ennyo, naye antuddemu ye mukulu, yanjogeza ebigambo eby'abakulu, kubanga tuyita mu kusoomoozebwa kungi nnyo fe abalubaale. Omuntu yenna omulubaale ayita mu kusoomoozebwa kungi okutuuka okumanya jjajjaawe. Natandika okunoonya jjajjange nga ndi muto kuba nakimanya nti, naye ate teyaŋŋanya kumumanya. Ne nakitegeera nti nali nkyali mu ssomero nga nsomesa, nsobole okutegeera, nsobole okwawula ekituufu n'ekikyamu, nsobole okwawula ekirungi ku kirungi, ekirungi kisigale nga kirungi, nsobole okwawula nti kino kikyamu, kino kikyamu. Naye abantu abamu be bazze bavumaganya obuwangwa n'ennono. Omuntu ajja n'akuvuunulira ekirooto, naye ng'ekintu ali mu kkubuzaabuza, olina kugamba okuloota embwa
oyo sitaani. Okuloota abalalu, oyo sitaani. Nalabira ddala ng'omukyala ali mu kubuza abantu bangi. Gy'okoma okusembezaayo obw'omwoyo obukutuddemu, gy'okoma okusigala ng'okaaba, gy'okoma okusigala ng'obonaabona. Kwe kusalawo ne ŋŋamba kankozese akawunti zange zonna sobole okutangaaza ensi eno, nsobole okubikkula amaaso abagoberezi bange bonna abangoberera. Era neebaza bonna abafubye okulaba nga baweereza obujjajjaffe. Beebaza bonna abali ku mukutu guno ogwa TikTok kuba tubagoberera era tubalaba, kubanga okumanya tekukoma ate teri amanyi kukira ku munne. Jjajjawo we yakoma okumanya, naawe omuzzukulu bw'ogenda okukoma okumanya bw'oba toyagala kumanya. Kyova olaba tusigala tuwuliriza abantu bonna abatuddemu obw'omwoyo, tusobole okujjuuliriza obw'omwoyo obututuddemu. Kuba bw'oba toyagala kumanya ne jjajjawo tajja kumanya. Kyewakoma okusoma ne jjajjawo bw'agenda okukoma, buli wojjuliriza obw'omwoyo obukutuddemu nga byojjuzaamu tebiyamba bwa mwoyo obukutuddemu, osigala jjajjawo omwongerayo era asigala akkuba, kubanga oba tonnamumanya, tonnamutegeera. Era bw'onaagaana okuwuliriza obw'omwoyo ng'olowooza omanyi, jjajjawo waanajja era aligamba ekyo sikimanyi kuba aba takimanyi, ate ky'ataamanya talikikola kubanga takimanyi. N'abalubaale mwenna ate omuntu akkiriza nti tamanyi n'awuliriza ayiga, ate amanyi nti amanyi nga tamanyi nti tamanyi tajja kumanya. So mbakubiriza mwenna tuddeyo luberyeberye, tukole ebintu ebituufu, tulekere awo okubuzaabuzibwa, tugoberere obw'obujjajjaffe, tufube okunoonya okumanya n'okutegeera, tusobole okujjuza obw'omwoyo bwaffe, kubanga tuwulidde ebbanga ddene nnyo ate lubaala aluma. Ky'olina okumanya, embwa ezaalambwa. Bw'oba otuddeko ebbanja ng'obanjibwa, ogenda kuzaala omwana alina ebbanja. Naye bw'oba otegedde ebbanja, jjajjaawo asobola okukutaliza okutuuma amabanja mu famire yammwe. Ne gye tukomye okutuuma amabanja nga tetuwuliriza, nga tetumanyi biki bye tulina kukola, twongedde okutuuma amabanja mu famire zaffe, kubanga n'omwana ozaala alina ebbanja. Twazaalibwa tulina amabanja okuviira ddala ku bajjajjaffe abataamanya, abaabuzaabuzibwa. Bakadde baffe batuzadde ne tutuuma amabanja ago, naffe ne tuzaala ne tubeera n'amabanja ago gye tukomye okugatuuma, gye tukomye okubonaabona. Kyova olaba okanya okunoonya jjajjaawo nga jjajjaawo tagenda kujja mangu, olw'okubanga amabanja mangi g'olina osooka okumaliriza. Tuyige okubeera abagumiikiriza, tuwulirize, kuba osanga omuntu ng'asobola okukukolera w'ogenza okukujjanjaba, n'olw'okubanga tolina bugumiikiriza, olw'okubanga oyagala ebyamangu naye nga weerabidde nti jjajjaawo baali bamusula emyaka nga 5 emabega oba 3. Kati omusuubira okujja akuweerewo by'oyagala, tasobola bikuwa, era osobola okubeerawo ng'obonaabona n'olowooza nti guli tagenda kunnyamba, tagenda kunkolera, naye nga jjajjaawo akyayagala osooka otegeere, akyayagala osooke osasule ebyo byonna ebyaliwo. Abankuumire oyo Kiwa Mirembe Ddunda Namugereka atudde mu basooka, abakuume abawa olunaku olulungi, Wanjuba, Wamunyenye, Wamwezi, babaakire yonna gye mutambulira, gye musula, na byonna bye mutuusaako engalo, Omukama abateremu omukisa mu byonna, abakuume.